Simanyi na hedu, bano bayayi. Kati kakati, orunakure yajja, mroga matru yabba muu, evi intubi. Mwuru yabba ke evi intubi. Yajja saa meka wana. Mchalo ono, yajja na evi intubi ya nebibula. Yogera mswazi. Ngo mswazi otu. Haa, yogere sawa. Omrabo yekaze. Yogere. Yogere mzee, yogere chitu chitu chukupuke. Yajja sawa meka. Haa, yajja sawa naru tubirete. Dozo tege deti, yalisha inasenti. Ona uza kusinga. Yalisha, what is to inasenti? Wajja sawa meka wanini? Zena ingra mne sawa nya. Eze ukumacheza di? Eze chirofu. Na otu wale vitu sente zangu. Wavao meka. Na vao sawa bili ezo kumacha. Sakera kumi na msakera kumi. Mzee ya gamba wavao sawa nyezo kumacha. Sawa nya, wande kana munga nchao mudemu. Engirije tutawana. Yali anywede. Tutawana. Yali anywede te yakabira kusawa kumanya sawa chize nyeze. Yali tazimanya. Mzee ngamba tanywa mwenye. Kati walio tamitisi. Kati unyeso mwenye. Mkwano kwa mtameza. Wabarabi ya wakazi wa. Mkwano kwa mtameza sawa na asera vira. Oja kumpa sente za. Mzee ya kusibula na bulungi na gamba ngeze. Neka njagwe, mkazi chini, haizo tuwa mkadebutano lukubwa wakabie chintu chitone ndio vichi. Chichi tuwa za senteza. Siso vola, atola basa ana tuwa za senteza. Sandi musibude. Ne ate ya lina mtulo. Newe nandi isete ya ndira vio. Senga na tuwa za senteza. Mwomundu wafune sanyo, atoto waende senteza amunu. Sa tuwa za sente. Nobarabi. Atela sentezo senga na zira bakonga vya dala. Nandi zitute. Na yono ya lita ina sento unu, mwavu. Baya ye, vien tuwa maraga kuhu. Mzee, mwavu kubifana nyingo inezu sente, ne mpapula na bulichi. Sente zangezu. Lete, mpapula. Mpapula, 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 mpapula. Kubifana nyi, evila ganti zu sente wadeo zirini. Biche, vile yonesi sobra kweto undaru unu mkazi. Kuchitegera, nuzo mlavi. Si ya ganko ye. Oh, ujuli zita ina. Ubula ganti yere ya inane kusente, ta ina. Katima, mwame ye bintu wabiongira yu. Abiongere nze nja kutuka buli wamu. Tugenda kuwele nembani. Nze buli wamu nja genda. Buli wamu mtuka. Bano mbaraba? Hei. Kati sente zikuleso msajja. O mkazi msowele de sento. Nze nye miride kumazima. Kati sawa ya nina mpitamisaati. Sengana zikuatako. Nandi zitute. Na yebe ibana abasajja ababa abakazi. Newe siba kwa kazi mbubaba dene sente. Nga temulina. Waluvili nene mbukole. Walitolina. Bakabe ugonda bilida weka. Gonda bidira weka. Mkase nteza njika kumuka. Walito ina. Olaba nyirira ndabi kabulunjo nesi wako onzibe. Olabi. Oja kumkase nte. Olabi. Sirina. Tukenda kwe yungu. Tewali. Tewali. Sirina. Omulabi. Sizibanga. Agambi. Sigowe kamulabi ya. Sigonda bidira. Hey. Nchoba dochi manyiko. Hey. Echita kezori na yuna haba sajaba. Kati gububu labe mituale bili joomu. Tuse wakunyirizo kutoka kungabu yendi gondaba. Mituale jebili. Mbade manyira avuteli kwa condition. Nchyo inakumpa kwezi. Nchyo inakumpa kwezi. Zaya kala za kuomba mwela mwana. Neda. Omuntu omuwa kusento kusinzirenda bika ye. Tuse wala kulaba ngabu ondabu mchala wendi. Nuku wata mituale jebili ujimpi. Kateje mituwalo je, opa kusiga njala. Katichola do, chotegeza. Zisiba mviri zikolati. Ntina kugula milioni. Walitolina sente. Kiri zetu, walitolina sente. Katiba nange, ebintu kumuli muu. Walitolina sente. Mwumula ikamucha alimu ni ravu. Ata wali ravu. Ndito mbuli ya vya ravu. Ndito wandi kwa vya ravu. Kulaba sadja mbuli babi. Nagula poloti zangu. Ato likabika sadja mbuli nange. Ndito. Mbae kana kusajia kabi. Kuleta sente zangu, bitombuli le. Omulabi ya yagala okunga gawali lako, sirina nno nangu. Nga kunga gawali lako. Sirina, sirina. Obato ya yagala okunga ina kubba, milioni tano. Sama hivichi, gomutu agabe mituwa lebi. Milioni tano. Mchiti na kubu kakafu. Zoba dompa. Zoba dompa. Mituwa lebi. Omutu kwa forging ya yagala okunga. Obato dompa mituwa lebi. Obato mwa sende mwa. Ndozo uli dawa yogeze birimu. Omwami ya lagata, abadu ya kawela kuna awe. Abadu ya kawela kuna awe. Kulumu. Dumu? Era bulijumu badenga mkommunikating ila kuwhatsapp. Suwe chidi? Kadejile gezaade na kuma nchigenda wala. Wabuwa kusobuzo kuma antinu kuwa tuwali. Katimbuza. Omukazi okumuwa sente. Omala kumusisinka na boti na uli okumuwa sente. Gama tupu ete geriza. Unumuwa sente. Sente osozi pango zisa kumukutu ila boti. Unumpa sente. Gwenono omwami uwajezo sawe nyazo yugirako. Mwekeweza ako kukumusai. Yanga bebe omusai. Muna nga yeta vigenda. Nawe no kiriza.
Kati nzebyo sibitwala nyonga kikulu. Kiri nti mba njagala sente naye kyambuka ko kumpa ebirije. Mwagenderawo. Twagenderawo. Kogwe ko twale sente za. Walitolina. Kati wenzija ye biwandiko ebikakasa sente ezo. Tolina. Era bono obijjayo. Ojja kubolaga nti oyina gye wabijja naye si olabika wabijja na kunnasa. Kati gobola olabika miliyoni 5 gwe. Zifana na. Nekati, mzee, wanja mazima, simanyi. Nye mweta agisa okuwa muo budde. Mubela kwa mwena ne mwesuti inga. Mazima kwa kurumi nizoga, mwe mzee cha mazima akasene nkodachi. Kaleto bujulisi, obukakasa. Naye obukakasa. Nze chendeza mzee. Nso kye nkuleke muno omuchi. Na omuchi alonu. Nga mwababiri. Mwogere mbozi yonaje mkulaji. So kitu weso otimu. Wako mwakazo ono. Wakugama amazima. Mwakini nacho. Amazima genjo gira kunti ya tuwalati. Situ alanga sente. Kwa situ ala. Siku atanga kusente. Ida sirabanga kusente. Ye gwe. Siku atanga. Po. Walito ina sente. Ela tuja kufundi. Yogeza amazima nti mkazi gwe nkulabio labi kabulunji. Nkusubiliza amu sente. Njagade nkukule na yoga nkukuka. Omukaze nitu vya yogero nitivikuwa. Chaba yogero. Mzei. Akambie. Nti mwesa nisa. Nienga chitufu. Grace. Echo soko chisazi ya mwati natuwesa nyusa. Ante kachabuza. Kwa wali chari. Usiwe chini. Nesa nyusa na yo na ate mkwano kwa mita mkwano na yombo mkwano. Soko yogere chitufu. Te wali chini. Chari wo. Chari wo. Ateka hobi ziyo kukita abuza. Chari wo wano. Atesa agara bintu vya kuteka mbitu. Chari wo. Tuwesa nyusa. Uliku usonga zile muma kuhu. Sili ya kuwa hila. Nse mchisenge nari inti ayo. Nijani niba kana yuwan. Ate ngoli mkambo. Nibu kambo wacha. Gendo umuli. Kale jom perekele. Ewa. Mchisenge. Mpise mularu. Tu perekele kwa mchisenge na awe. Kendi katida wa yu. Uli mundu mkuru. Bogo ino msajia. Ah. Nona kibyo sibi ya gara. Awe. Kati mbochi. Uwe sisazi. Nono jaku pababu. Kati jangu kare tugeno perekele kwa mwelekezi. Perekele haka togo ugani. Mchisenge wa wane. Oli taina cha agenda kutegeera. Taina cha agenda kutegeera. Nze sikolo oli kutegeera. Oba kutategeera. Naye nze sina kye mpagazi. Okitegeera. Bango omuntu omukulu. Era ndi muntu omukulu kyokola bandowooza bwenu. Kyala gamba mbuki. Waliwo HP nnyo. Waliwo HP nnyo. Oyagala sente mmeka? Sente nzagala naye ate kati akadde kano. Sente. Obudde bukyali kire kugenda. Genda kuwa sente oba z'oyagala. Genda omule. Kumacha genda kuwa sente. Kati ebyokumacha tulinde ebyokumacha. Akadde kano naawe. Kale kaneba keko wano choka. Yuma. Wano. Choka. Neba keko wano choka ati. Choka chiba chimbala. Tuwe sanyusa. Nye kati ote, tote kambu echo kumbu za avuza. Zene sanyusa na yomu. Ati doku gamba amasi. Mchakara sente, bibi onadina. Ati doga gamba. Amara kafoto, kawo bigamba. Kati gulaba biono odese, ugamba kanziba Grace. Kati amulaba Grace. Sija, sina. Anefuli dembu, tali angana kusente za ange. Obobu wansi indi kilobo musamambiro na obobu balambu sente. Muse nizo musajja musasi. Tali na, gumbula boya labika sente. Yali taina. Yale andi ya kawani, walio ni. Walito ina sente. Katika mkuhuli. Mfune mwabude nga mwuri mweka. Musoke mweso tinge mukao. Kati kufunde buno sirina. Gulaba sirina. Walito lina. No otu ala sirina. Toba angana zo. Kubanga nina. Waliwa ilagalaga. Nine vi wandi kwa mkuhuli. Wansindi kire kumine ngamba ee. Olina. Kumbe walito lina. Wansindi kire mtuwalo kumi. Nengamba wanuwen kutewe uwasava. Kumbe tolina. Kukwe kwa situkile mwesente. Sizi kwa tanga kwa sentezo sizi daba anga kwa mkwano kwa alabika ya tuwala nisente. Kwa mwuri ya watabuzi. Uyo mkwano kwa. No, no tabula, ya tuwala nisente. Kwa wakati mwuri tabula ni mkwano kwa angi. Ya nsabalafu, zenani kwa zechi. Mungu wafudemu wagenze. Tusika dembabili. Njagala sente. Ansabilafu, mkolechi. Njagala sente, nzitombu. Katiwe nalina ye waliweche, chola ba nachuka kochi. Era nasigalanga bwe nali.
sente sirina sente zo sizirabanga ko era sizikwatanga nako labika wali oloto bukadde obutaano obo wabulota otandisa kutwala wali oloto wali oloto no gamba anti sente ezo nazitwala ne nti ozirina kumbe tolina tujja kukoma wala biroto byo wala sente sizirabanga nako wandiko byange sente zo sizirabanga obagenda mu koti obagenda wanze nja kutuka nja genda nja kulumiriza nti tobanga na sente ezo era sizirabanga nako Nkuti deulumirize mukwano gwanga oyagala tutabula ne mukwano gwanga abaddo kati ya mukwano gwo nagamba twaliwo bwaba ne tukanya ngabantu abakulu ne tukanya ne tutikirizako buli omu nakiriza ne munziba ne da tugambe byakwesanyu sanze naye so sikubagwezo sente walicho zirina kiriza mazima ati waloto obukadde obutaano no gamba ati wali obulina Nga toba angana buho. Omanyira. Ogamati nalota bulozi. Iye, wali obulota. Siba angana sentezo. Sizilaba angana ko. Sengana kwata sentezo. Tewandi zemu na kuunda bako onze. Nandiba denga, ndi wala nyo. Abalabi wa lifestyle. Mami, tusuwa zinitumuleka muku. Yesodi, nguma na hita tegiri kika. No mukyala byogera tabye kakasa. Kati kitegeeza kuba tusigalidde ekintu kimu kumaliriza zino ensonga. Kuba otunuulira omukyala ono omulala eyali ayagala ensonga z'okwekebeza. Alaga lino sente ate alaga nti mwetegefu okubeera mu bufumbo n'omwami we. Nate omwami mutuufu okusinziira ku mboozi z'anyumya. N'ebintu byayogerako be bamu ku basajja gw'olabanga mutuufu talina mulamwa omanyi tetuliiwo okugamba nti no katugendere ku sayidi entuufu wabula tubeerawo kulungamya ensonga zino kati okusinga omukyala ono kumala obudde bwe nti alina omusajja gw'alowooza nti wa birooto bye aha atulistiko nze kye ndowooza atambuza obulamu bwe ne bugenda mu maaso omukyala Grace alemeddeko agamba Nze ekyamazima sinzi yatwala sindi. Naye ng'ate zange yazikola ki? Yazitwala. N'okwagala okuteekawo embeera nti tubeere naye mukwano byonna byonna byali bubaddeko. Kati wano mufunye endagiriro we ntegedde nti omukyala ono mu kiseera kinene w'abeera era ntegeddeko nti no w'ali. Katusooka tutuukeyoko. Aye tulabe ekigenda mu maaso. Tulabe ekitagenda tugamba. 0301 9685 2. Enamba egyo osobola oyitako gwenna eyandiyagadde okusala omubiri n'ayagala okujanjabya obulwadde obwa lusaasi. Kale tuvaako. Sajja gwe akasirusiru akanaku. Ongamba otya nti nabba ssente zo. Nze gw'oyita omunaku. Toyina magezi ati totegeera. Oli munaku. Toina sente. Nze bakugamba kontendi mufu. Wakafera toina sente. Banna ngabe na kujira yelo wani. Toye zakabira bukadde butano. Bakugamye tene nyumba je nina yoka. Oli mwavu oli munaku. Oli siru siru toina magezi. Tote gerika koko. Aye nali na kuyamba no kwagala gwe. Bato ontegera. Yo bread yon bantu bajagala. Ontegera. Omuntu ategera ayagala musajja fanana nga. Bwe baba wanziba. Toina magezi. Oli kanaku. Olabe enkoko. Oli kanaku. Enkoko tegwa mbulo. Oli kakopi nakuyamba na buyambi okwagala. Nange ninge enkoko. Nakuyamba. Nali nkwagala ko busente bona. Kati milioni 5 za wabanyu. Wali tolina, wali tolina. Tonga mati nabanyo nabachate chotalina. Gwa kakopi akenkani dawo ndi mukopi chikula chi nali kayangu kagala mama kaina ku sente kumpete kaina osindika sente wali muyaye gwe nitwale ebiri jo wali osindika jo gwe wenyumya na jombo wali osindikanya wali muntu muzibu nyo laba toina sente ebigambo bye ogere bye bitalina makulu olaba ogamba nti we gatangana ne mukwano gwa nice naye mukwano wanzi
Kale baby. Sitye kyo mukwano. Kale kyo baby. Kandi tekatunda.